kangakuwe mu bujjuvu ng'abazadde bakyali mu keetalo ak'okuzza abaana ku masomero bo abatembeeyi abayiiza ku nguudo basabye Nnankulu w'ekibuga Dorothy Kisaka abaweeyo omukisa mu nnaku zino ezisigaddeyo nabo banoonye ku ssente kyokka bino bibadde bigenda mu maaso nga bakwasisa amateeka mu KCC ebasazeeko enguudo ez'enjawulo. Ng'abazadde okwetoola eggwanga lyonna bakyali mu keetalo ak'okuzza abaana babe ku masomero ekyaliro tuyiseko mu kibuga Kampala ne tusanga nga batembeeyi abeeyiya bayiye Mmaali Yaabwe ku luguudo okusobola okulaba nga nabo tebafiirwa mukisa guno ogw'okwenogera ku nsimbi. Kyokka bano basoose kulaajanira Nnankulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka abasaasire abakkirize mu zino ennaku ennya ettaano ezisigaddeyo banoge ku nsimbi kubanga bamaze ebbanga ddene nga tebakola kyokka nga balina okuzza abaana ku masomero kubanga otusomera ttaamu eno kumpi ddala. Tuleke tukolekoleko naffe embeera mbi twandisoosimwa nti mwe tujja akasente tetulina mpya ate empya za bbeeyi. Babadde nga batuwa kasiza nekino tukola era tebasobola kutukkiriza batukwata bukwasi. Twekera mu kasitusizo nikandi kubanga abaana bagenda kudda ku masomero tulina essente embeera mbi. Kuba nawe batuwa ennaku oba ssatu oba baddayo ku Mande ejja naye banaabanga baddayo ku Mande nga we tunaatuyinyizaako wakiro funayo ez'ebitabo eza school fees nawe ziba ziganye naye kati abaana tutudde nabo ewaka tulina yadde n'ekikumi. Ebintu ebisinze okuyiibwa ku nguudo bye byangungu okukwata ng'omuli ensawo, engatto, amasuuka, emikebe n'ebintu ebirala ebigenda mu masomero. Abakatuwaddeyo akadde kale bakaze bagamba bazze essaawa nga 5 baddeyo ne bakoma 7 ne bagenda ne balya ne tubeera mu magezi g'obimanyi n'ekiyaayo. Mbadde nsaabe tuwenda ku nnya tuze abaana ku masomero naye kati saa zino nkambwe nnyo. Ebintu byonna bigenda mu maaso naye n'ab'ekitongole kya KCCA abakwasisa amateeka n'ebiragiro bayise ku nguudo okulaba nga tebakkiriza mutembeeyi yenna ateekako bintu nga n'abadde amaze obiteekako balagiddwa okubiggyako mbagirawo. Nze William Buyo.